tusubiza right now tuline phantom love signs okulansa phantom lovings l-o-v-i-n-s c-love okay phantom lovings I'm the phantom lovings with the gangster loving umpalulabu waluzi. Yes. Yeah, good to meet you. That is me. Chichi ngo wadde tetchakula chichi obadde obulide wakasera kana ka covid eno je munsanze eno je obulide je mbulide obulamu obutwala otya obulamu bo si bwa kupambana wa kupambana nenga mu byo nekikulu nti obulamu bukalubamu oyina okusaba mukama katonda nakubirira ku gadi kye kikulu kubanga bobeera ng'oli mulamu ebirala byonna bigatta ku bugasi bikolebwa mulamu twagamba phantom yani phantom yazaalibwa ye akansinguza Brighton Colin akansinguza Brighton Colin nga manji Hey, Brighton Colin, yeah, I can see you. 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 I Brighton Colin. Zaliwa. Omwami, omugenzi, rest in peace, Papa. Mwami Buhe Davis. Ninzijan zaliwa mchala. Owamanyi era akyaliwo akya panilide Jocelyn Ampulire erukunjiri ya nina kulira kamocha so yenzo oyo okuva mu chenda mugumu aliye kamocha era okuva e kamocha navayo nga mazo okwawukana ku Bobby Wine nga mazo okuva mu Firebase mu 2008 kwa kuvee kamocha niyo kuwa mchenda mgumu nali mbira kamocha nali fani woyo kaobwe nakati nchali fani we nakati nchali fani we yeah elini ya fanto obuta bila fani we katika amba jukize ila bachimanyi bachimanyi kubata fe tuliva fada oyo tuwa muitanga grandfather Yeah man. Kitone. Kuchitone. Oyo musajja tabeera na muntu atayina kitone, tabeera na muntu atayina magezi. Tabeera na muntu atayina humanity. Humanity. Kibaita being humane. Nga toyina sense of humor. You get? Kati oyo musajja twamuitanga grandfather. Yes, nafuna chepeze is His Excellence, the President of the Ghetto Republic of Uganda. I was one of those ministers. Nzebwe naja mu fire base. Nasanga waliwo president, nga waliwo vice president, buchamani. Nimbaga mune katate, mwira motianga, mwina bichinga, tete waliwa minister wa agwan. Nimbaga kati nzo kufa nuruwalero nze minister wa agriculture. Biabulimi. Yeah, man. Ezo butsi zango bani yazibba bannange nzina zinoonyeza nga nsenga wanene waka oba omwana yazibba ku loole yaleeta ebintu byange ezo butsi no Bobby yazinzira Amsterdam ne bugaalubindi buneeno weewot yaman kati kyekyo naye nga kansooka empisewo ne kano salutation grandfather yaman nkimanyi gy'olubiridde okulaga tuli mabegawo Emise fada jorubiride okulaga ogenda kutuuka yo naye wachusamu ko kujja kubikugamba nga tuli babiri wachusamu ko kubogenda kufuga ne wachusamu ko tuli mabega osebo yaman kene maso life of peace yali akabi nawe yali akabi ne yali yali ya ya chirenzi renzi ochegira bulungi nga life ya chirenzi renzi ya chirenzi renzi gangli gangli you know kuvimba mwa okukubwa amoku nyabu Guinness bonga 22 nenga ate
mukubira nti yali akirenzi lenzi ngate ye Senkagale grandfather ngate ya kimanyi nge ya yamanyi ndi chi simulenzi lenzi kati chenkugama nti yali akirenzi lenzi etya. There were no responsibility. Yes, we had responsibilities, but we could not meet them. You understand? Mm-hmm. We had responsibilities, some of us, but mm-hmm. we could not meet them. Because in Zenali, in Somaku University. Nenga na kazigo, ake mituare kumiswa kapangisa. Nasokira muzigo gwa mituare omunana. Landlordi yalina landlordi bweyanda ba mawulire ku front page nga BTFM ekoze simanye ekintu oliva kya bichali na nachivubo apankisiza basi yaffe yabeeranga ko fire base school bichi geto Republic of Uganda nekola drive kati twakeranga tuli mu new vision ku front page kati landlordi wange na muli agamba uno muyimbi wa fire base baina sente bano baina sente omuzigo gwali gwa mitwalo tejaina munana jali mukwaga mukaga 60,000 kati ne tugenda ku show yali Luwero baita yo batya bamunanika Luwero eyo kati ogwo muzigo abapi balinga bansumbuwa nnyo ngogenda okudda nga waliwo agezaako okumenya ninga tax ngatax succeedinga balinga basatu benasanganga kati kwolwe na yingere bamunanika ningamba sister wange gwenzirako sindi ashaba ne mugamba mbirirawo okuchi ewaka akati agenda okubeerawo landlady ku makya yake yanayisawo akabaasa nga ngamba nyongezo rent 12,000 naye mpangisa 16,000 naye ngoma iri wakya nyongeza okutuuka ku 12,000 yandabye ku mawulire mu mawulire new vision ndi muyimbi ndi wa fire base front page tuina sente finance yali ne mwele sati yali move naye ne sati yange myufu ngeliko fubu najikubanga nyunga ya amanyi era je nali mu press conference ya BTFM eyo na nyungize 12,000 esitange yangu bila watu bamunanika na ngamo chimanyi nunula bakongeza sente kaninga mazinge nakuva nsoma ku university ya game 12,78 kwanze nayo kula bachelor's of arts in drama it's a degree 3 years course 78 bichi course waka katate landili na nyongeza omanyiche nakola Najja nenkwata obuntu bwange ne mbuzaye wa muzeeyi. Kamo chakuba muzeeyi fetwali tubeerawo ekyemmanga wa firebase. Ne mbuzaayo mulala ne mbuterese wa chali wangale wa mwita medime atunda amasimu mu tawuni okumutaasa. Ne mbutereka eyo kati nenzirayo ku street. Ku firebase era nga wembeera nezija nembeeraawo. Time y'okusoma nengenda nensoma ku makya ntugeye tuchapa. Paka wenadamu ilo kupangisa. Niyo kudamu kupangisa nga mvude mu firebase. Yawe na kubia nuhumpalu la mubili meka. 10 nga ni muthadi ya ku university. Waliotia ku university ngo kubia hiti ngei habana. Nga siyana kuba hiti. Inze kuni wajanganga kwe bebe kulo wagwe kamilioni wagwani. Kwanze na joni nga bili musamvu. Ni wajanganga kwe Michael Jackson. Banzi nali mu Lumumba, holo yange Lumumba. I am a Lumumbist, Mary Stewart. Kati nga tuina ekivu kibaitanga Lumbox Carnival. Kati nga gwe ne bojanga gwani. Ebiseera nalina oluba lwetendi ngidi 2007. Olwasooka n'okunninyisa akanyonyi eya Eagle paka Arua. Olulimi olwasooka okukumba miliyoni y'essente ez'e Uganda endingidi. Soka tulugamba 2007. Oh mama endingidi, oh mama endingidi, oh mama endingidi yange, sagala jisuna. Ochitegede, ndingidi stairo. Anti na wagamba anti, makelele jenka siba, bazisuna. Endingidi, neka mocha jengalia, bazisuna. Endingidi, take for instance in a Lumumba, in Sebiru ankurume yo bazibamba. Don't you know this is Africa Stewart Basilega Nagenda Kayo Yadano Bigamu Yandingi this title. Never do Najukuria Kawi Makere Kuswingi Pool Raubichi. Yamana was in my freshest year, 2007. Goriwa Kawiku University. Gunganebo Bebukuria Janganapa King Yohama Yenzing and Zira Kubigede.
Nenga na malaja umbo sima ati wali rumu manawa amini. Obi ma inaye makere makere waba itayo kati ate bebete ya itayo. Mm. Ato mubanda ya itayo. Ochegira bulungi. Mm. Aha kati tubuli dengo ofunye milioni ya sente mgenza alua. Aye. Air ego aboard. Mm. Wabulira otya. Wajali mitwalo wa 18. Chali wange yali agenda okumba akinga yita mugaga jali mitwale 3. Nze sizikizanga munnange. Ari ebintu bya kalala kayimba ngovude mu Firebase tukuya kayimba kalala. Bunji. Benavayo bana sokera kusibya njaga Pastor Sempa wanyaga. Pastor Sempa. Ate mulabi wafe. Pastor Sempa nkugamba kino wa manga. Watuza abayimbi bosebo no basaba bayimbe oluyimba. Orali do denouncing gay system in Uganda. Abayimbi wa gospel ne bakugamba tebasobola banaali awa nga bavuma bali b'ebisiyaga n'enkola oluyimba lwe bayita sibyanjaga oli yasebo omutwalo ogumu ekitulu nagufuna. Thank you. Era twagufunirire mu chachi yakyaliwo gye twagenda awo kubatabata ebbaasa nagufuna n'ekijjulo nakifuna wali eri by then eno gye bayita batya opposite Uganda Museum lunch twagifuna. Mm. Nawe na ye tata emitwala 5 twali onsuubizza sagafuna odeze mumugambanja nze si banja nsigala ngenda maaso sebo oluyimbo olwo nkimanyi olujjukira najja nenduyimba ne mu chachi yo kandi kukubemu na kakati okitegeere mbu byanjaga ebigambo bye mbatabira mbu byanjaga sibyanjaga bawakanye ebyo Katonda bye yalagira bali abisiyaga basiyaga abomination that na deal with imise chitone ya danu se chikazi kuchikazi zikuchisaja yes yes chisaja kuchikazi yes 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 yeah, yes ya sibi olimbo olorojukia na luministeringa mu church yo awe makerere respect nkubanja aratino emitwala atano nazikubisaamu kuba wangamba abayimbi ba gospel bati okubaninga bali bebisiyaga simayi banali awa ninje kukuba tuni benavaawo enku olimba bali bayitu obuswandi yalo lwasemba yo ngali mu Firebase one hose yalukola salukola na video obuswandi awo ninze za kompalula nga waitsewe miezi mwenda soko tunimize ngovude mfirebase obulamu ngovude mfirebase uliko kube hit ya soko ya dalango vude mfirebase bwali vute bwali wa mitobo baba then nali mbera olevude wa mami wa mkadde zinkugambye ewa mukadde muya wanu natirisaye ebintu byanga landi ready anyongeza omusala gwa rent tinna kusasula ebintu ebi bade nsasula mukaga ndi muyimbi ndi wama ndi mu fire bisanda be maulire ebyonga nabigala udda kati gwe nkubulira ninsoka nzogana mwao nembera ku string ebintu mitute wa mzee wange bya miteleseze eyo wanse waito mu nsoba eyo kati awo nintani kakube kali wachali wange bambi mugenzi rest in peace waswa nansana omulongo yambezaawo twabiranga naye uwe mu nsoba kunoda ni bypass. Nenga achapira nansana neka subi nenga ngwire simu fatu moliwa oyo mwana yanteka mu sente yateka sente mu Mickey Wine ne Eddie Kenzo ngabakola ya nimba umula mirembe jaja waswa awo wenkomye tugende maso kati awo mfunyo omujigwa ngusoke makerere ngagene wasebuli ba mutumba ngogwa mitwalo 10 neja sente walingoze jawo kugami nali muyimbi ngeme mbili musanvu nali nyenyonyi nengena mwaruwa nekuba ekivu kundingidi obadotya gwenze nategekanga nebivulu mwana nga ntegeka obabobi wayini abo nga mbategeka najja kusawa mwenda lwayagadde lwatayagadde n'atajja ne bakuba emigo nze kati sente za perera ku university awo nali ntegeka ebivulu nga sababu bini mgambo ntegeke bwampolukusa nga mulanga mende kako ni bachali bange chengera era batukira kawe migawe chengera mucha yajja nenubya ni bajja sawa 10 ngabo bitazze arenga na timbi echi
Bobby. Weganga biwanvu politics ye abaddengawo kati go choyo ino kumanya obulamu bwanyumiranga ndi ku university mwako ogusembayo. Oh my god, did you choose to be a star ngoli ku university nga ato okumba obukumbi kati nachali wange kagwezo we nansa neyo yampa imotoka ye opel open roof firebase neri okenkuba ekiwulire bantu omulovi nzi yafuuka ge akolagana ne Steve Gini. Steve Gini yamugulidde nyumba namugulira ne open roof nga no bucha mani yabikumamu omuliro sebo gwe bucha njaja bucha I am a fucking rasta rasta man na deal with bombo clad gay system ya EMS ate noyo gwe mwagamba nga ne yali bosi wamwe nga abawe emirimu nenga mwite mwagala tukolagane naye bamwamunyaga njogera ku Steve Gini respect. Yo msaje yangu luhima luhaito mpalula. Mpalula buwa. Bobi nariyo kanteka kawe chikone na sasura maulire. Yafuse ge. What the fuck? Yafuse ge. Gobado kulagana ni Steve Gini. Nga kuwe mirimu. Luwachi waleto muhita ge. Zewe na kulaganye na ye na nkulira hiti. Luwachi ato muhita ge. Uruo kubanja. Kubanga Steve ya shippinga studio ya Firebase. Najireta. Najiwa ya ringanga. Chawe ya ne magere. Ewa Bobi waini. Na igiza bado huyo zojiko za kwa yali Logic 8 nge sukuruma kwa za Dream Studios kariwe bacha akala yanga Bobi ya mwenyeze tamu sasude senteze katize muna ngeze mpamba na Steve na Grace muna mpa omulimu Guacola kayimba remix ya Waving Flag Coca-Cola nga ino omulimu nga baya gada abantu abakole nyimba Mulunyankole, Muluganda, mu R&B, Mulingala, Waving Flag. But Waving Flag, yali Kenan? Katingaba agala, Coca-Cola local, nga ye agala kugroundi. Oche gila Muganda wange. Katibye vyo. Mitu wana meetinga Steve. Karate Steve, amazo kumkolele chakabi. Ate gongamba mwate tokolagana naye mwate simanyige twaga relating music wa 2017 wa 2017 and wakati 2007 no wakati no wakati relating the music how is the music industry oh yeah music industry wa 2007 no wa 2020 2020 ayawukana mu mungeri emwo bendala wa 27 around that time 2007 2008 2009 2010 music oyo chovola banga niyo bo muliriza tali gwako because by then it was ngachiva ku law ngatuchikola tuchagane kati music wakakati yafuka commercialized. Nawe kenyu nusoo kuyimba. Nusoo kila kumacha ni kuteka musente no yimba. True. Ni kubranding. Yeah. Mwiki bili nubila star. Ulimaro nivuka kutivizo na zona. Okumale miyeze bili. Neruzikida. Chibaita bubblegum hit. Ne. Njaga ulize music. What 2007? Girl, you're sweeter than supu. Sweeter than supu. Cuckoo. Njaga ulize music oyo. Ulize music oyo ya jange vise revyo. Ulize ne music owa kakati. Ujaga ulize fiki famaika omulizo mwezi gumu. Ulimbali nga tucha alujuki ya nitaito. Na ye toto wa kwela vila. But I know. I am a gangster, conscious and righteous, and I respect your feelings, girl. Okuvalwe na kufuna, njagala kukumanya, umpalulabu waluzingamba, zemule chonda woleza. Okuvalwe na kulaba, umpalulabu waluzingamba, umpalula. Yeah, man, big shouts to your man, Exodus. Auntie Naina Lina, imu kaiba kwa ya kola chorus. Yeah, man. Big up myself, Exodus. Myself. Producer. Producer, Michael Fingers and Steve Gini. Fenon Records. Yeah, man. Big up myself, Fenon. Big up myself, Mugisha. Big up myself, My Maker. One, Steve Gini. The champion himself. Jimoni, tuyaga nyobi ya kutumia. Ninga.
big shouts out unto you. Respect champion. Okay, apart from music, cheche la chocola. Binji. Nze ndi mulimi. Nze no ni musajja mukujju kujju. Ndi mulimi. Kati ebirala byenkola sijja bikugamba ninga ndi mulimi kyoba otwala. Pama siri mulimi. Sali minisa wa agriculture. Kati gwe Mr. President nomala ufuga muko just kayala no appointing ayo minisa w'ebyobulimi omulala. Nane mwebyo. I am dealing with real estate. Yeah, the name real estate. Chi. Okay. Ni familia yangu entono. Okay. Oli musajja mfumbo. Mchala wangu sina mukuba mpeta. Hmm. Ninga mchala wangu. Ninga jali. Ndi mfumbo nyabo. Kale abadde bakwepikero za kitegede nti oli mfumbo. Eh, bakitegere bulungi nyo loud and clear. Kutumira ko nyo o mukwano. Mukwano gwange Mutesi Stella akansinguza mukama ali naffe nakasana kase kulwecho. You know, I'm so happy that I met you. I'm so glad that I met you. Yeah, man, you are shaping me into the man I was supposed to be. I had lost my way. You got me back on track. Thank you very much. I love you so much. Okay. My wife, Stella Mutesi. Pozi ntunua yako ni mwala wange, Denise Mbabazi. Nesno Ampulire. Pozi nuhu ya jia. Sasevi ama. Mwati mize up na wa imbi ya venja ulo. Musala woku januari imo wa COVID. Kukuli le chigeni rachi. Kukuli le rachi wa saze woku woku jia. Ajwe chigeni rachi. And then, na initiative veyo. Ojioge la kochi. Ekigendererwa kikino wammanga. Bambi sirimu bwe yajja. Mpulira bulungi. Sirimu bwe yajja. Tebaggala ndongo. Tebaggala mabaala. Tebaggala hotels. Tebaggala you know gyms. Tebaggala byonna nga wabimanyi. Bamu wailiza nti bwali nga bulogo so nga bwali bulwadde. Solution yali yakunoonya ngeri kije mukolachi ndi mdiagonizinga sirimu. COVID bwabanga yajja yajja wali kakati abantu abalala bonna wabata. Kale halfway wabata. Fe, ne quarter way lwaki gwe totuta. I'm talking on behalf of the industry of art. Banabitone. Ochuli ya mganda wange. Oluyimbo olwo omulangira Suuna yalukoze nayita banne banabitone. Chovula lulimu ba comedian, lulimu ba MC, lulimu ba TV presenter, ba radio presenter, banabitone. Koza abalala bonna babata. You understand? Ate abasinga n'okubeera nga risiki nyingi nnyo etambuza obulwadde bwa COVID. Chegira mganda wange. COVID oyo yajja wali wekuumya otya emmotoka yange mwenna muka sanitizer. Masiki nze okuba sijamba dekozi nze mmanyi banchekinzawo nga temperature erinomo buli kimu nga nyingira. SOPs tusobola okuba nga tuzigoberera kyova nga tuli balamu. Shabani Bantariza yafa COVID sebo temwirabira bannayuganda. COVID waali. Na ye wekuumyotya kakati lwaki omusajja oyo tatuta. Fe tetuli ba politicians sebo muzeyi Museveni. Fe tuli ba musicians. Ate ng'oluusi tubifuula. Sometimes tuli ba magicians. Tukwate bulungi mwana, tukwate mpola. Si fenna nti twakunyiiza. Oba waliwo yakukyankalanya. Yakuchankala yanga sechino mufe tuleke. Tukube ndongo ya fe mwana. Gula una mabala tuomeliu na hako kunywa kafe. Hiyo chiwe yaba gami mba hako kunywa kanywela mukava. Hivi hako kunywa binywela mukava, you know. Muzei tute, tute tukore. Musicians, same time tuliba magicians. Phantom loves me say mudute tukore. Tuomere sente mu White House Music mide ya se. Bika mnusofu mlangida Suuna. Naba imibu na awate kinze time ya mwe.
nemuja nemubira mu video nemuja nemubira mu audio omuntu avunanizibwa eno kozi yabayimbi fenna mu Uganda tuli bangi banabitone bannange tuli bangi ne batute batute tukole nga bwe bata abalala. Thank you very much. Primera gospel. You know, mumbere eriwo nenga munaze siwana ntalo. Almighty Jaja yanwani ntalo mukama Katonda oyo. Lulu. Nalukoze ne Casanova. Tasare? I ride in. Make it one. Almighty Jaja yanwani ntalo. Me no fight no wars. Namgele koyo yenwani lentalo zange. Zesi wanantalo. Casanova, me no fight no wars. Ulida, ya phantom. Mubulamu, oluna kuro malako gweno robala. Chiliba chiche chirinzi jakumula mwa. Zina kwa gala yo my personal defender. My protector, Jaja, you are my father.